ab'ebyokwerinda okubadde ab'amagye n'abapoliisi abategulula bbomu bazinzeeko ekyalo Kwata ekisangibwa Komamboga mu kiro ku ssaawa 5 oluvanyuma lw'okutemezebwako nga bwe waliwo ennyumba omuli ebigambibwa okuba bbomu ezibadde zitegeddwa. Bano batutte essaawa eziwerako nga beekebejja ekifo olwo ku ssaawa 10 ng'obudde bunaatera okukya ne balagira abatuuze abaliraanye ennyumba eyo okwamuka amaka gaabwe okutaasa obulamu. Bino olugudde matu g'abatuuze bakira ennyumba bazidduka mu buddusi nga n'abamu basoose kwerabirayo baana baabwe babanoonyeeyo oluvannyuma. Abasirikale babakunganyiriza mu kifo kimu ekyesudde mita 300 okuva ku nnyumba we babadde basanze bbomu. Ab'ebyokwerinda batandise okufuuza buli wamu era bakira tebakkiriza muntu ayingira oba okufuluma ekitondo. Abakuumaddembe okuva mu bitongole eby'enjawulo bongedde okutuuka nga ku bano kwe kubadde n'omwogezi w'eggye lya UPDF Brigadier Felix Kulaije n'akulira ekitongole ekikesi Meja James Birungi era ono olutuuse agenze butereevu ku nnyumba abavubuka abatannategeerekeka bwe babadde bapangisa nga basanzeemu bbomu 4 magazini emu n'emmundu ekika kya basitoola ng'ebaddemu amasasi 8. Bbomu zino basanze zaategeddwa dda olwo abakikoze ne bamalamu omusobe. Omwogezi w'ekibinja ekisooka ekya UPDF Meja Charles Kabona ategeezezza nti baze balondoola abavubuka bano era nti baliko be baakwata okuli Kalanzi Augustine gwe bajja mu bitundu by'e Masaka, Sulaiman Nsubuga gwe baakwatira e Busia ne Swale ya Bubeka gwe baakwatira e Zambia. But twala kubasuubiza nga bannayuganda ffe nga byokwerinda tukola obutawera okulaba nga tukuuma bannayuganda baffe n'ebintu byabwe ate tulina essuubi oyo omuntu tujja kumukwata. Abakulembeze b'ekyalo boogedde ku mbeera ebaddewo ne basaba ab'ebyokwerinda okubayamba okutebenkeza ekitundu. Ekitundu kikulaakulanye, bazimbye amayumba mangi naye abantu abajja okupangisa amayumba ago abasinga tebabanjula kati naffe Komamboga kyekibeeramu obuvuyo, kyekibeeramu zibbomu, kyekibeeramu buli kyekibeeramu n'ababbi kuba n'ababbi ab'amaanyi basinga bakukunula muno mwaffe. Abatuuze nga bali mu kifo we babasibidde okumala essaawa 5 bategeezezza nti abamu amayumba gaabwe baalese magulu olw'okutya nga n'abalala tebasobodde kugenda ku mirimu. Ate twakoze n'okukola kwennyini tulabanga olunaku kati abaluse. Nga zimaze okutegulolwa, Brigade ya Kulaija atulambuza ekifo mwe zibadde agamba nti bano be bamu ku kabinja k'abayeekera ba ADF nga ne bbomu eziteguluddwa zibadde za bulabe nga zisobola okusaanyaawo ekyalo. Kubanga singa tebadde timukuba ebadde connected ebadde eyungiddwa so batekawo bunga bwenange tetubeera wano. Alabudde bannannyini mayumba agapangisibwa okwekenneenya abantu be basenza n'abatuuze n'abasaba okuba obulindaala ku bantu be batamanyi. Nsaba bannayuganda mbeere bulindaala mufeeyo kubanga bulamu bwammwe. Zino bbomu ziba kubaluka wano teri musirikale yandifudde wabula abantu ba bulijjuka nkiddamu tufeeyo ani aze mu kitundu kyaffe. Wakati mu bwerinde bazeeyo mayumba gaabwe. Ekifo musangiddwa bbomu kisigadde kigaddwa ng'okunoonyereza bwe kugenda maaso. Abdu Muwonge yakusakidde kulire lino ku Bukedde TV.